Mu February w'omwaka guno nga 19 akakiiko ka NRM ak'okuntikko aka Central Executive Committee akaatula ekyobe mu disitulikiti y'e Nuoya okutuusa ku nsonga z'ekibiina kavaayo n'ebiteeso ng'ekimu ku byo bwe kusalawo nti Pulezidenti Museveni aleme okuvuganyizibwa muntu yenna mu kibiina mu kukikwatira bendera mu 2021 n'okweyongerayo. Kati waliwo ababaka ba NRM 11 abawakanya okusalawo kuno abagenze mu kkooti. Bano bagamba nti kino kiremesa okuvuganya mu kibiina naddala eri abo abaagala okwesimba kuba pulezidenti mu 2021. Ababaka abagenze mu kkooti kuliko Theodore Ssekikubo, Barnabas Tinkasimiri, Mbwateka Magafa, Monica Muding, John Baptist Nambeshe, Patrick Nsamba, Samuel Omoki, Sylvia Akero, Susan Amero, James Asidri ne Moses Adome Bildad. Oggaliro kya ababaka ba NRM tetulina musango gwonna mu kibiina kya NRM. Secretary General w'ekibiina kya NRM tatuwandiikiranga kontinno ffe tuli bajeemu, tebatusingisanga musango gwonna. Kati okusalawo ne bakole kobaane, twagala kkooti ebyo byonna byonna ebisaabulule egambe nti no bye baakola bya pa. Dr. Samuel Omoki, omu ku bakiikirira abakozi agamba nti yasooka okuvaayo n'alangirira nga bagenda okwesimba kuba pulezidenti nga 19 January omwaka guno, nga n'olwekyo ebyasalibwawo SEC biba bitta ekirooto kye. Ensonga endala gye bawadde y'eyokubanga SEC terina buyinza kukola kulangirira kuno mu kisanja kino kubanga ekyabwe kiggwako mu July wa 2022 ate ng'okulonda kwa 2021. Ababaka bano era baagala kkooti eyingire mu nsonga z'ekibiina kyabwe ze bagamba nti zoolekanga mutali demokulasiya kubanga bano baaganibwa n'okugenda ekyankwanzi gye buvuddeko ababaka b'ekibiina bwe baali mu lusirika nga bano nabo bayongera okuggumiza ebyo ebyasalibwawo SEC. Kati bano baagala kkooti etaputa amateeka esalewo nti ebyayisibwa SEC bifu era basasulwe n'ensimbi ku kwemulugunya kuno kubatutte mu kkooti. Bayise mu bannamateeka ba mirundi esatu okuli Caleb Alaka, Wilfred Nwagaba ne Baliire Muhangi. Ekibiina kya NRM wabula bano kibatemyeka kule. Dembe lyabwe okugenda mu kkooti naye nga nze ndaba nti ekyo kyakumala budde kubanga ekiteeso kino ekyayita ekyankwanzi kyayisibwa akapondo aka NRM akali mu ssemateeka wa NRM. Ekyokubiri, ekyo ekiteeso teryafuuka tteeka, ekiteeso kyajja kisobole okuweebwayo mu lukiiko olunene, bayimirira ne bavuma, bayimirira ne bawakanya, bayimirira ne boogera byonna ne tubatunuulira. So bwe bagamba nti bagobeddwa mpate, baba si batuufu, beegoba bokka mpate activities, lwatu misana tuku. Kati bano baba balowooza nti bakyali ba members ba NRM ng'ate balowoozera nti balina obusobozi obulemesa ensonga eno, kibandikoze kiri kimu kyokka kukunga ba members ba NRM babagambe nti kino tetujja kiyisaawo, naye olw'okuba bakimanyi nti mu NRM abamu ku bo tebakyazitowa aye n'abalala balimba tubeera nabo era olunaku lwaleero nga gwengamba nti nebava twawabira onaye Ssekikubo tusibye naye ku kitebe wuuyo nakati tuli naye era taleese kiwandiiko kyonna kujja tugamba nti tuva bawo waabira. Nekyo ebimu bye mulaba ebigenda mu maaso si ge mazima, ebimu bye bakola bannaffe bano bintu bya kusanyusasanyusamu balala naye nga bamanyi ekigenda mu maaso ekituufu. Guno gwe mulundi ogw'okubiri ng'ekibiina kya NRM kitwalibwa mu mbuga z'amateeka olw'okulangira Yoweri Museveni okwesimbawo nga tavuganyizibwa mu kibiina ng'okwasooka kwakolebwa Benjamin Alipang. Wabula ono okusaba kuno yakujja mu 2017 ng'agamba nti kwali tekukyayina makulu mu kiseera ekyo. Kati ekirindiriddwa ye kkooti eno okuyita ekibiina kya NRM kyanukule ensonga ezanjuddwa ababaka bano.